Kulira operations zona ezigenda maso mugwanga eriya Congo Geno Kayanja Muhanga yasobola kubanga briefinga abasajja be aba UPDF oluvanyuma lokutuwaringa kambi ya yu yasobola kubanga ayogerako n'abasajja be aba UPDF ngabo kimanyi nti kambi ya yu zezibadde headquarters za bayekera ba ADF naye eje eriya UPDF neje eriya DRC forces basobola kubanga bazi capturinga basobola kubanga bazediza The Buzz UG tukugamba subscribing onyigene kwa deka notification osobola kubanga funa updates zona mu entertainment current events ne sports mwena amazo ku subscribing big up namwe abachi ali ku The Buzz UG eyo mu bitundu byegwanga ebyenja olje muwangalira mwe bali nyo kubanga muche 10 de kumkutu The Buzz UG nafo etuliyo kulaba ntuba tusa ko work wetuliyo kulaba ntuba tusa ko work 24/7 tuberanga tuba updatinga kusonga ezenja olu Geno Kayanja Muhanga akulira operations zona ezigenda maso mugwanga iliya Kong olunakulwa yesterday yasobodo kubanga alambula oba yasobodo kubanga atuwaringa kambi ya yu oluvanyuma lweje iliya UPDF neje iliya DRC forces okulaba nti backup charinga headquarters zino ezaba yekera ba ADF era yogeddeko n'abasajja be aba UPDF Kayanja Muhanga gamba nti bagenda kola ekisoboko okulaba nti bano abayekera ba ADF tebaddamu ku okipayinga kambo eno natera kambi ya yu zezibadde headquarters abayekera ba ADF na yabasajja bano bakoze ekisoboko tulina kubanga tuba wa credit era Kayanja Muhanga gamba nti kambo eno ebadde eberamu abasajja abasuka mu lukaga abasajja ba ADF abasuka mu lukaga ne families zaabwe bebabadde babera mu kambi ya yu chikula gradan chitufu dala emirimu jawe jisinga wano bebabadde bajikolera nokola training za abasajja bawe era gamba nti ebintu byebazulawo documents ne laptops zigenda bayambako kulaba nti bafuna information ebayambeko kulaba nti batresinga bakomanda baba yekera ba ADF nengeri je babadde bakolamu emirimu jawe era gamba nti eno yebadde phase 1 eya operation suja agamba nti so far phase 1 bajikozeko ngabo kimanyi nti headquarters abayekera zoka kambi ya UCA kambi yokaje basobodo kubanga bakapcharinga wali one kambi endala ze basobodo kulaba nti bakapcharinga zibaje mu mikono jaba yekera ba ADF abasajja bano kibaki kulagira danti bakoze omulimu gwa manyi so credit tuba tulino kubanga tujibawa abasajja ba UPDF neje eriya DRC forces Uleso nganti bako lida wamu kulaba nti baiga abayekera ba ADF yona jebali. Era Geno Muhanga gamba nti bagenda kola ekisoboko kulaba nti bakuba abayekera ba ADF okutuka kuba top commanders bawe. Era gamba nti bagenda kuva mu gwanga iliya Congo ngati banakaka san chitufu dala abayekera ba ADF baba kubye oluku ku mutwe. Era gamba nti bagala kulekayo na murandira gonna tibagala kulekayo kakwate konna akali connected kuba yekera ba ADF. Era gamba nti bagenda kulaba nti bakola ekisoboka okulaba nti bakuba abayekera ba ADF agamba nti phase 1 eya operation suja so far yo bajimaze kati bagenda kutandika phase 2 agamba nti obuzibu basinzo kusanga agamba nti ensozi ezili mugwanga iliya Congo bwe bimu kubuzibu basinzo kusanga nga balaba nti okulaba nti bava mu kifo ekimu nokudda mu kifo ekirala nokulaba nti batu asportinga ebyo kulwanyisa oba materials ezikozesebwa mu lutalo agamba nti obuzibu basinzo kusanga waliyo ensozi era badde buzibu bwa amaanyi ate n'obuzibu obulala agamba nti ebibira biri impenetrable ebibira ebiri mu gwanga erya Congo era kibadde ekizibu okulaba nti bakola operations zaabwe okulaba nti bayita mu bibira ebyo nga tebafunye buzibu bonna era agamba nti abamu ku basajja be aba UPDF bafunyemu endwadde olw'ensonga nti embeera yeri mu gwanga erya Congo babadde tebagimanyidde nnyo naye agamba nti buli kimu so far kigenda successful The Buzz UG wetulife updates tuzireta waka tuleta work gwe kyoyina okola subscribinga wenyigene kukadeka notification ekya waka okitulekere